Dr. Dalen Dilalenge ononga yakulira yesenkuru weddwaliro Kabaka wa Ronald Muwenda Mutebi Mwali. Ng'ennaku z'omwezi mwenda guno gwennyini omwezi gwe tulimu n'omwaka nga gwe guno yawandiikira Minister w'ensonga z'omunda Mugwanga to Uganda owe Namibia. Owe Namibia. Nga mutegeeza mbubongezeyo ko kuba mu Namibia bagamba nti omugenyi akkirizibwa ennaku 9. Aweba visa ya naku 9. Bezigu wako dewamu. Wabula chigambi wambu okusaba. Kwa gani dua. Barine wagama adeyo kwa abuwe. Wabula fetu wagende kone minister omubezi. Owe nsonga zebweru. Aitibwa Henry. Oyo mumanyi okero orie mumanyi. Aina bya atugambi. Wabula Director w'ensonga z'omunda mu ggwanga lya Namibia aitibwa Penda Nanda yagamba baganye. Agamba nti tasobola kumenya mateeka. Agamba nti kikafuwe. Naye mana video sagitegeere ebyaddala. Video ndaba ezanyazanya naye kyekimu. Soko tuwe minister ow'ensonga. Minister omubezi. No, minister yonga ayogera, njagala nze kufuna chenywa, kuba sigenda mulaba. Njagala kufuna chenywa, tubulireyo tudderumu. Goya agadde omulabe obere wano ngochamula nze kanveyo uko. Tugenda kudda mu party tu, eh? Ali kusimu. Nera mvuddewo, sigenda mulira. Kale. We are not intervening in any issue at all. The government of Uganda is not intervening on any issue regarding the Kabaka's visit to Namibia. But unfortunately, people, Namibia is an independent sovereign country. Its own rules, its own procedures, immigration regulations. But when Uganda started going there, not following the procedures and regulations to visit the Kabaka there, then it became the news in the newspaper. Some Ugandans were demonstrated in London, causing negative publicity for Namibia. So Namibia cannot continue accepting that nonsense. You people leaving the Kabaka to enjoy his recovery.